libadde liweze ebbanga lya myezi munana nga pulezidenti Yoweri Museveni yayimiriza akakiiko ak'ebyettaka aka Presidential Special Task Force on Lands and Environment akakulirwa Brigidi ya Moses Tukyamuze okola omulimu gwako okugonjola ensonga z'abagoba ku ttaka kyaddirira abantu abataali bamu okwemulugunya kubamu ku bali abakozi ku bigambibwa nti bajjanko abantu ssente kati okuvula ebikola ebikubaganya abantu ku ttaka bibadde bifuuse baana baliwo okwetoolola eggwanga nga ddala mu kubagagga badde bazina gunteese olw'okubula abakomako. Tuvumirira embeera eno eyitiridde mu ggwanga bannaye gavumenti tumanyi kikiyinza kukolera ku bantu abakola ebintu nga bino. Embeera eno ewaliza Pulezidenti Museveni okuzza akakiiko kano okuddamu okukola emirimu gyako mu butongole okulaba nga tali muntu yenna agobaganyizibwa ku ttaka mu bukyamu. Bino ebikakasiddwa akulira akakiiko kano Brigedia General Kyamuze mu 14 lwe batuuzizza ku ofiisi ye e Mengo. Ekibba ttaka kikutte wansi ne waggulu wano naddala wano mu centro kati kye tuvudde tukomawo n'abantu abakugu wano twagala okukakasa public nti babeere bagumu yonna gye muli w'obeera ng'ofunye ekizibu tolonzalonza akinoganyiza nti kulundu bakomyewo namanyi bwa tunalabula babbi b'ettaka tikuba nakwatoka ku mujjo otoka tewaliwo mufere wa mubbi wa ttaka ajja kulumba muntu n'amutwalako ettaka lye ajja kutulemerera. Agambye nti oba tufaanana kuno omulundi oguwedde omukulembeze yayise ebitongole byonna era tasuubirawo nkaayana. Omulundi guno yabadde yayise ba gundi agencies zonna n'akola announcement eyo wali mu maaso ga minisita introducinga unity yaffe eno ewa honorable Minister wa Lands era na alagira nti tugenze nga tukola hand in hand. Agamba nti ku mulundi guno sibakutira ku liiso ow'ebyokwerinda yina nasangibwa nga yingidde mu mivuyo gy'ettaka era nga nakwatibwa kuvunaanibwa. Tayinza kubeera nga ali deployed officially nti agende awerekere aba land grabber nedda era gwe tubona bw'abeera nga asiŋŋaaniddwa mu kikolo ekifaanana bwe kityo amateeka gamukwata. Awadde ne bannayuganda enamba y'essimu ey'obwereere ey'okukubako singa babeera balina abagobaganya ku ttaka. Omuntu bw'oba ofunye ekizibu ekifaanana bwe kityo gikube tujja kuba nga tukudduukirira mu kaseera akasoboka. Ndisane Mutyaba yakusakidde Green Cloud TV.